Ate matubyo, ebyo mukolo jeno yoweri, tibwabura Museveni okugana Bobi Wine, okwetaba kumukolo gwa kyabazinga, Bobi Wine wono abye yogeredde. Nga kulwajjo, nga mumwategedde, twabadde lukulu nnyo, eri obwa kyabazinga bwa Busoga ne Uganda yonna, kuba yabadde embaga yayise bantu neyine bantu. Era njagala nga sinange na maaso okuyozaayoza kyabazinga ne maama olw'omukolo gw'ekitiibwa ogwo n'okuyozaayoza abaana b'e Busoga mwena mwena. Twebaza kubanga katuukiro wa Busoga yali yampita ne ttiimu yange publicly nga bwe mwalaba era nawadde siri mu ggwanga naye namikize shua nkomawo nga 17 ekiro. No, kumi na masango nga bukyali nsobole okwetaba ku mukolo ogwo naye kusaawa mbanyuma nategezeddwa nti mwami Museveni ne security ne mutabani we baataddewo woda nti siina kubeera ku mukolo ogwo era nga bwemwala byesaabaddeyo naye era tugenda mu maaso n'okuyozaayoza abagole baffe n'okubaagaliza obufumbo obw'ekitiibwa. Nasubiddwa nnyo nadde nonguze suuti yange empya naye balwe nagende Busoga njajjambala.